Wesige mulwana wo mwagalanga nange mukama wange. Kiwulire mulirwana wo, obutesiga mulirwana wo, obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsuza omwoyo. Nga alina ekyakategula okuumira ekirevu okiyita mmere nti onooli ekyo wamma sijja kukekeranga agula nandere kino gye bampadde teriimu liiso ye otwala yakukuuma ku luggya. Tulinako we tugenda kubanga bwe toyinza munnange kulengera akutte lusaave ate n'omubuuza nti owa ovaawa yandibanga waba tava ku bukukumbo yandibanga ava kuwa binoga oba ku lugoba oba bw'aba tava okwo munnange n'aba nga ava mu kulya okuyiga okw'ebisule kubanga aba alina k'atoozezza okufaananako miguwa atoozezza lugolera. Waawo embwabwa enapapajjuka ku museerere nayo terinda bannakayaga olubwatula wamma ennyondo enaagikuba nga nayo epapajjuka. Bwe ntyo nno nteredde entende wano ntudde ntuuse wano ntuuse nkubyewo ekyanga sobole okubaako ate nekyenuŋŋamyako nammwe ebintu bino bibaterereremu ddala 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 okufaananako olugenzi bwe lutereera ku lusereseeto. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunye-gwavu omuwandiisi w'ekitabo Olulasangeye era nga okusinga tumanyikiddwa nnyo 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 ffe ab'omukutu guno Olulasangeye mu kunoonya ebintu ebyobuwangwa bya Buganda yonna gye biri nga tusomesa abantu olulimi Oluganda nga tutambula kyalo ku kyalo muluka ku muluka gombolola ku gombolola saza ku saza nga tunoonya ebintu bino tubisembereza abantu okumpi ddala basobole okubiraba. Olwaleero tuli ku muti guno musambya. Omuti guno musambya naye gwakulira mu kiswa. Jjukira nti ekiswa kibaamu enkuyege naye kyewuunyisa nti omuti gusobola okuba mu kiswa ne gukula bulungi enkuyege ne zitagulya. Kati awo bajjajjaffe omuti ogwo bagukyusiza erinnya nti guno wadde musambya naye ate gukulidde mu kiswa kyokka enkuyege ne zikoze eki tezigulidde. Kati omuti ogukulira mu kiswa kyokka enkuyege ne zitagulya omuti ogwo tuguyita entawungwa. Singa omuti gukulira mu kiswa nga guno bwe gwakula enkuyege nga tezigulidde ne gubeerawo gukyusa erinnya ne guyitibwa entawungwa. Kati eyo mu buufu obwo ebeera ntawungwa era nga bwe mugirabaawo naye nga muti musambya ly'erinnya lyagwo. Omusambya ogwo guliko ebimuli, ebimuli ebyo by'olaba biyitibwa emyerula, bwe guba gumu ne guyitibwa omwerula. Ebimuli by'omusambya nno biriko eddagala. Kale nno bw'obanga weetaaga ate naawe okulagirira eddagala ly'ebimuli by'omusambya ojja kunnoonyaako. Nze Munnabusiro oba noonya ekitabo kino ekiyitibwa Olulasangeye okukuyambako kubanga kirimu ebintu bingi nnyo ebyenkizo nno ddala ddala. Ekitabo kino Olulasangeye kifune kikuyigiriza ebintu ebyenkizo ebingi ddala kubanga eno dictionary ya lulimi Luganda, mulimu Oluganda olw'edda tubazigiridde. Ate bye bakugamba by'otowonga nti lubaala nzita oba ky'olabako ky'obuuza nti endiga azaala bumeka, munnange faayo wettanire kubanga era eyeetegereza yafuna. Ofuna ekitabo kino kikuyambeko mu kuyiga olulimi Oluganda n'ebintu ebirala ebyamakulu biri muno mu kitabo Olulasangeye. Subscribe, musubscribinge ku mukutu gwaffe ogwo ogwa YouTube ogw'Olulasangeye mwagale ebiweerezebwako byonna bassebo ne bannyabo. Ate n'ekirala tusaba bizinensi, tusaba bizinensi nkoowodde emirundi n'emirundi ate nkyakoowoola abalina bizinensi. Tunoonya bannaffe abalina kampuni zammwe muzituwe tuzirange bulungi nnyo ku mukutu gwaffe guno kubanga tugobererwa abantu abali e Uganda n'abali e Busukka mizibo abali emitala w'amayanja. Kale tulina obusobozi obulanga bizinensi ate ne mufunamu. Twagala mutulabe nga mufunamu, ekyo kye twagala. Mutuwe bizinensi zammwe, muyite ku WhatsApp eri +256 781 599 343. Tweyanziza nnyo tweyanze abawagira olulimi lwa Ssaabasajja n'ekitabo Olulasangeye mukigule kya 10,000 emirimu gisobole okuba nga ate gitambula. Kale tweyanziza nnyo tweyanzeege. Wesige mulwana wo mwagalanga nange